Omukolo guno gutandise na kutuuza akulira abasawo b'ekinnansi bano mu kibiina ekya Reunion of Traditional Healers and Herbalists Association, Salongo Jumba Lumira Mayingo. Kino bwe kiwedde, akulira abasawo b'ekinnansi bano Jemba Lumira Mayingo n'aloopera omukulembeze w'eggwanga abalokola ababakijjanya nga bamenya amasabo gaabwe n'ekigendererwa awamu okubba ettaka lyabwe. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni mu bubaka bwe bw'atisse minisita omubeezi owa Kampala Christopher Kawuye Kyofatogabye alagidde abalokola obutaddamu kukyokooza abasawo b'ekinnansi kubanga kino kisobola okuleetawo obutali butebenkevu. Gwaki olumbibwa wane wa munno? Because ebintu ebyo bwe mulerumbagana muvaamu ntalo ze tuyita civil strifes. Olumalanga abantu batandika okutemagana, si kyekyo mukwano? So please stop, stop. Era saagala kuddamu kuwulira ng'ate abalokole baatuyiikiriza. Bwe muba muliranga wafunze mugenda walala, kitegeeza gwe ensi ekulemye. Omukulembeze w'eggwanga asabye abasawo b'ekinnansi okwongera omutindo ku ddagala lyabwe ssaako okulikuuma nga liyonjo okusitula omutindo gwabwe nga bwe kiri mu mawanga amalala. Mwongere omutindo mu ddagala lyaffe ate mulikuume nga liyonjo lisobole obutendanya lwaki? Okusomesa abaana baabwe ebikwata ku ddagala lino bongereko ne sayansi ne tekinologiya kibayambeko emirimu gyabwe obutaggwawo nga bafudde, naye ebadde ensonga ya Sedduge minisita gy'anokoddeyo. Tuteekateeka abaana baffe bajja kujja okutwala ebintu byaffe mu maaso. Enzijanjaba eno ejja kufa senga temwekolamu mulimu kutambuza ensonga eno gitwala mu ki? Salongo Jemba Lumira Mayingo agamba nti bagasse ebibiina ebiwerera ddala 20 okusobola okulwanyisa abeerimbika mu mulimu gwabwe, ekiviiriddeko n'omuze ogw'okuzaddaako abaana okweyongera. Nsuubira mu kaseera kano ntambudde eggendo okutuuka ku EMA, nsuubira Katonda gyali munene nnyo era buli musawo atinaasa ali wano n'asigaddeyo, musabire nnyo obulamu bwa meja waffe EMA. Ono asabye gavumenti okubateerawo ebifo mu buli kitundu we basobolera okusimba emiti kwe bafuna eddagala kubanga kumpi buli wamu obutonde bwonoonese. Omukungu enkulaakulana yesobola tutwala mu maaso. Twagala okulima eddagala naye tetulina ttaka. Twagala okulima embugo nga tunoze okusimba emiti, tujjako embugo tuzitwale China, naye eyo yonna nkulaakulana esobole okuyamba eggwanga. Omukungu okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga Meja Emmanuel Kuteesa asabye bano okwegatta kibasobozesa okutuuka ku bigendererwa byabwe. Okwegatta mulina okukola nga guruupu oba nga abasawo b'ekinnansi mwenna mulina okufuna eddoboozi lumu. Ate mulina okulwanirira obutonde bw'eggwanga lyaffe kubanga we tutuuse buli kimu kyonna kimukozesa kiva mu miti gyaffe, kiva mu ggwanga lyaffe. Kati bwe tutalwana ne tukuuma obutonde bw'ensi ne tuteekako eddoboozi, ebintu byaffe, emiti gyaffe, ebisaalu bifa bigwawo. Akiikirira abasawo b'ekinnansi bano ku lukiiko olwa National Drug Authority Haji Jamiru Takome asabye Pulezidenti Museveni okubawa omukiise mu Paalamenti kubanga nabo tebalina abatuusiza birowoozo byabwe ku mmeeza y'eggwanga. Kubeera nga tetukiikirirwa, mukama wange twagala tukiikirirwe bwe kiba kisoboka, engeri gye tuli bangi buli regioni nnya zibeere n'omukiise, tubeerewo abakazi n'abakyala, Paalamenti ewunye evvumbe abantu bawulira abasawo b'ekinnansi be tudibeetinga mu Paalamenti.